Aba NRM bakakasiza nti President Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine wanjawulo mu bannabyabufuzi be baali balabye. Abagamba ye talina wafananira Museveni era ye ajja kuleeta ekintabuli olabe nga Uganda enyuma maaso eyo bw'anaaba ng'ajja na Museveni anaaba ng'avuddeko. Bano bakasiza nti ye teyeekwenya kwenya ayogera mazima ekimuluma akyogera era baba bamuliddemu olukwe mu bakulembeze banne baakulembera nabo amwogerera talinga Museveni akwenya kwenya n'abikkirira abali b'enguzi n'abikkirira abatemu n'abikkirira ababbi. Kyagulanyi ye kituufu akyogera nga kituufu ejjiiko agiyita jjiiko sitagiyita big spoon. Noolwekyo ne bakakasiza ddala nti bannayuganda bandibadde bavaayo ne bagoberera Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine byabagamba kubanga ate ye mulala si be ba bulijjo be baali balabyeko. Kale katubifune muganda waffe wano nga abitotola. Ku lunaku lw'omukaaga nabadde ku Radio CBS nga mpuliriza program bagiyita Paliyamenti yaffe ekubirizibwa omwami Medi Nsereko Ssebuliba. Omanyi nze ndi muntu muwuliriza wa radio nnyo naddala nga byabufuzi. Yakyazizza ababaka okwabadde n'ono ayitibwa Bumaali Mpindi wa NRM yakiikirira ababaka ababaliko obulemu. Era mu nsonga ze yayogedde bw'ati nti Museveni ekimwawula ku Bobi Wine. Museveni ababaka be ne bwe babanga basobezza ababikkirira abanenyeza mu kisenge so si mu pabuliki. Naye Bobi Wine y'ababaka ababaswaza baswaze mu pabuliki mwajja n'abanenyeza bwe babanga bayina ensobi gye bakoze. Hee, wabadde mutuufu naye nno kankuddemu bwenti. Ffe ekyo ky'olabanga ekibi Bobi Wine kyakola ate ku ffe. Ffe baakiikirira ffe kye tulabira ddala nga kye kituufu. Era tuli basiimu nnyo ne Bobi Wine ekyo kyakola. Era mukama waffe ow'ekitiibwa His Excellency Bobi Wine bw'oliva ku ebyo naffe lwe tuli kukyawa. Kubanga basajja mmwe abanoonya ebitiibwa abaagala obabikkirira ebitiibwa tubibawadde ekimala mpaka we mulaze ensi nti ebitiibwa temubyagala ne mukunama. Ebyobufuzi wano mu Uganda ne mu Afrika gye buvuddeko bibadde bimanyiddwa ng'ebibeeramu abantu aboogera ennyo oluzungu simanyi aboogera ebyafaayo byayitira ne Napoleon abasiba amataayi kati ebyo His Excellency Bobi Wine yajja n'abisaabulula. Twalaba bwe twali tugenda mu kalulu His Excellency Bobi Wine yavaayo n'agamba nti babaka baffe abannuupu mugende mukolere abantu mukole ebyo bye babatumye. Era oyo anaava ku bantu bye bamutumye sigenda kubikkirira olw'okuba oli mukwano gwange. Museveni y'ababaka ababe yabakuutira era n'abagamba nti oyo omubaka omulungi owa NRM nga yeebaka mu Paliyamenti. Naye nga mu biseera by'okuwagira ebiteeso bya Museveni alonda yeesi mulungi nnyo okusinga aba opposition abateeseza eggwanga naye nga bawakanya ebiteeso bya Museveni. Kati nno era naffe awo we tulabira enjawulo y'omukulembeze n'omufuzi. Bobi Wine y'ababaka abatuma abakuutira mukolera abantu. Museveni y'ababa abatuma abakuutira beebake ne bwe kiba kyetaagisa kwebaka ne bwe bw'anaaleeta ebiteeso ebi by'okutwala ettaka ly'abantu okweddiza amafuta nga bawanika omukono nga bagamba yeesi. Era ye mu mativu bwe beebaka mu Paliyamenti ne batuuka okujja ekkomo ku bisanja ne balonda yeesi ekkomo ku bisanja liveewo talina buzibu nakyo. Era ne ku kkomo ku myaka talina buzibu nakyo kasita basisimuka mu obwo obudde ne balonda ye byagala. Basajja mmwe tubawadde ekitiibwa era twagumiikiriza gye muli nga tuwa ekitiibwa emyaka gyammwe n'obuyigirize bwammwe. Mpaka Bobi Wine lwazze n'alaga abavubuka nti ebyobufuzi by'eggwanga bibakwatako butereevu. Mugwanana mugabana ku keeke y'eggwanga. Mmwe bangi mmwe mukola ebitundu bingi ku ggwanga. Era ye mmwe bakozi. N'abavubuka gavumenti yabasuula ky'ekiseera muzuukuke. Abavubuka ne basisimuka bangi ne batandika okwenyigira mu by'obufuzi. Kitaaliwo luli okuleka nze nga nze by'obufuzi nali nabiyingira dda.
Ere mirundi ebiri mbadde nonda Dr. Besigye okusembye gwe nonze Bobi Wine. Naye abavubuka bangi batandise okwenyigira mu by'obufuzi nga bakirabye nti bibakwatako. Era nga bakirabye nti bano bye batuma bana ab'obusuuti baayina mmo aboogera oluzungu n'ennyenje ne zikunkumuka be batutunze. Ebitiibwa munoonya byaki bassebo? Mu ababaka ba NRM abasigala mu paliyamenti ng'abaana b'abantu batugumbulwa babuzibwawo. Nene government gye mukolera mukimanyidde ddala nti kati tekyayina ansa. Mwene musigala mu paliyamenti nga mutudde. Mukakasa mmwe singa munaaba muvudde mbuyinza. Bye mukola ne babikola ku mmwe munaaba basiimu munaaba basanyufu. Kitegeeza nti ebitiibwa ebbanga lye tubibaweeredde ne mutabiyeewa. Kyekiseera tubibambule. Era His Excellency taata Bobi Wine, tukwebaza okuba nti gwe toteekamu mikwano. Era omulabe waffe naawe abamulabe wo y'ensonga lwaki tukwagala. Museveni y'ababaka ababe bwe bamala okukola ebyambi one ng'atwala ekyankwanzi ng'abafumbira ebijjulo by'emmere nga bavaayo babwegedde amatama nga bajja beebajjagala. Nga batandika kuduulira bannansi nti alipoota gye mutubanja ne we tunaaba tetugirese mugenda tukola ki. Y'engeri eyo gye mutuddamu okutwebaza ffe ababalonda. Era tubawa ebitiibwa. Nga ffe okwogera ku nguudo embi kinneetaagisa drone ejje enkwate gw'ogambe nti baakutte mukozi wa ffujjo. Nga nalabye n'abamu abaatuuse okugamba nti obutambi bwe baalaba obw'abantu abalaajana nti bwabadde bu video bwa TikTok obupange. Nga mu bulamu bw'abantu mw'obalaatira n'osuubira nti nze ngenda kuddawo nkuyite honorable mama mwe temugambwako simanya mwasoma nnyo muli bantu bakulu muweebwa ebitiibwa. Ebitiibwa twabibambudde dda. Era mbalayirira nga Kyagulanyi akyayunga naffe tukyaliwo. Ebitiibwa biri bye mbadde musuubira bulijjo. Nga mujja ku CBS simanya ne babawe eddakiika zammwe ne mwogera bye mwagala kati twabibambudde. Ojja kusanga wano omuntu nga laptop nga views zaafuna n'engeri gyali zoningamu ng'abantu baafuna obungi. Tekimwetaagisa kugenda ku CBS gye bamupimira obudde. Kubanga n'aba CBS tubalaba tebasobola kukyaza muntu nga Waiswe oba Ssenyonyi. Bajja kukyaza Abedi Bwanika baleete n'ebisajja bya NRM. Badde ku nuupu bagivulunge bakole bye baagala. Kati naffe ensonga tusobola ozoogererayo. Era ebitiibwa twabibambula ssebo honorable Mpindi Bumaali. Mukolera abantu bye baagala bwe munaabikola. Abantu bagenda bawa ebitiibwa naye muba temubikoze. Ebitiibwa temubisuubirayo gye tuli. Nteekate endooza muganda waffe omuwulidde ebigambo abyogedde bulungi. Abasajja bakulu bakkiriza Kyagulanyi wa njawulo era balina okutambula nga bamutendereza bamukungiriza engeri gy'akolamu emirimu gye, engeri gy'atuusaamu ensonga ze. Kubanga abantu abamu abasinga obungi wano babadde bakwekwenyakwenya nga teboogera mazima, ng'ensonga tebaziggyayo butereevu. Kyovudde olaba gino Museveni abadde alemeddeko. Naye Kyagulanyi yajja ne name and shame. Tubalabise oyo yenna avaayo n'ayagala okulya olukwe mu Bannayuganda, tulina okumwogera, tulina okumugamba lwatu ensi emutegeere nti oyo si munnaffe. Kati nno ekyo ky'ekyenjawulo era ye mukulembeze gwe twagala. So si Gen. Museveni abikkirira abali b'enguzi, abatemu, ababbi, abakuusa, abalyaza amaanyi, ababbi b'ettaka bonna ye ababikkirira n'akyambala. Nno Kyagulanyi si bw'atyo bw'ali. Bw'okikola okikola nga ggwe era n'akwogera ensi n'ekutegeera. Ate Bannayuganda bwe twagala era tugenda okusimbira eggwanga lyaffe Uganda okuteekamu abantu bano okutya okuswazibwa. Baba bataate kuswazibwa bamanye bwe nnaakikola omukulembeze ajja kumbikkirira. Tetujja kujjako Museveni, tujja kutuukiza mission eno. So kyekyo Kyagulanyi kyatutendeka kyetugenda okukola. Tewali kirala. Abe naale mukkirize. Ono yajja amazeeko era tulina okubatwala oba mwagala oba temwagala. Munnayuganda yenna ali lwedde yeetegese okulaba nga tutuuka mu Uganda empya, mu nsi empya.
atenga kijja kuba era tujja kukifuna atenga tujja kukyeyagaliramu ngaffe abaana ba kuno era tulabe ku Uganda eyeddaabuludde Uganda eyannamaddala Uganda eyamazima Uganda eyeyagaza Uganda enetutuusa ate ku buwanguzi ensi abaana affe gye baneyagaliramu ananokuliramu ate naffe tumanye nti nno wadde tuba twava mu bulamu naye ng'omanye ensi gye walekeeyo eyabazzukulu abaana bo gye waliobeeramu nti nsi nnungi ogulimu ffe tulina okukola wabula pulezidenti kyawe yatukulembera abakulembezi n'atulaga ebitufu bye tulina okukola ku lwa Uganda eno empya ate n'etuwoomera kale abyebyo tujja kuddamu ebigambo tuyogere omukama tunasaba bankuumire mwerabu.